tutegeza ensi yona tugobedwa mutimu lwa luyimba lwa mayiro lwa nyiza za banafe jaja zonto guma bambi toka babi bawebyo watusinga okuyimba mayiro landi songo wangala isaba sajja kabaka tugobedwa lwa mayiro landi kale tina kantu kona tugobedwa Yagalo baso ondera. Kuni Bizonto. Ngatetubye muntu. Bokebe olimba lwa kabaka kuliko provision eriko. Kuliko ne namba esi. It is the final channel B in the no. Agaka gwao esawe no. Kaliwa agaka gwao. Enda kungeba rumba. Tuva kugobwa. Agaka gwao Bizonto Byawukanye. Omulundi ogwo kumeka guno. Bizonto sebo kafero ya yawukana nabyo. Kati guno gwa kubiri. Ado ya yawukana nabyo. Ya yawukana nabyo kati mwe musoso kawukana ku Bizonto. Akati bya yawuddemu. Bya yawuddemu. Amanya. Manya nze yanga Zonto mu Bizonto comedy. Nenga nze Simon Peter Saba kachi. Amanya mze. Gorodi chimatono jaja Zonto. Kati jaja Zonto ne yanga Zonto. Bagobeddwa mu butongole okuva mu Bizonto. Ng'ekibagobya ki? Baawanika oluyimba nga baluyita Mayiro Landi. Mweteeka mu ntalo z'ettaka. Mweteekamu kubanga ettaka lya bajjajja baffe nawe jajjawo yaliwo. Oliwo nkubiramu Mayiro Landi? Mayiro ya Buganda mpulira nsaba esigale kitiibwa kya Buganda kyongera okubuna ensi kabaka waffe ayongera okuwangaala biseera by'omumaaso biberenga bya ddembe Mayiro ya Buganda mpulira nsaba esigale kitiibwa kya Buganda kyongera okubuna ensi kabaka waffe ayongera okuwangaala biseera by'omumaaso biberenga bya ddembe y'ensonga enkulu ebagobeza luyimba lwa Mayiro omanyi ekinneewunyisa ku Bizonto ebibaawula biba tebikwata ku mmwe Oli ali Bobi Wine. Kati fet kulanirira Mayiro taka. Mayiro ye bagobeza. Tugobeza. Kanyiza kwegayirira oterere. Ninabye nawulira. Ndi Bizonto company baji registeringa. Yes. Bwe baji registeringa ne babawa ebbanga lya myezi emeka okuwandika ebbaluwa musabe emirimu. Baatu webbanga lya badde lya mwezi gumu. Oba baatugamba nga nakuza omwezi nnya ogwe 11. Ne batuwa nsalisale nga nakuza omwezi asatu guno. Batumaze okuwaayo buli kyetaagisa. Ekyo nakyo ekyo nakikola. Namala okukikola ne kitambula nga process bw'ekola ki? Bw'etambula. Olwaleero luno lwennyini nnyini. Simu yaani evuga eyo. Ndi baba kubira. Olwaleero lwennyini nnyini. Nze gw'olaba wano. Ntuse ne mbagamba bakama bange contract je mwampa nakiriza buli kintu. Ebaluwa ze zisaba omulimu mwazi wandika. Buterevu. Jaja Zonto. Sawa ndika kubanga company bili za njawulo. Bizonto comedy ya njawulo ne Bizonto limited. Gwoli abye byemu. Muli mu ndalo za fufa ne fufa limited. Kati Bizonto comedy ne Bizonto comedy limited bya njawulo. Yee, kakati kolaboti. Echo si kye kizibu. Ekizibu lwa luyimba ki? Panga kyava mabega. Anati nze nkubuulira nga munnamawulire omanya ebiri mu nkuubo nawulirako nti kampani yawandiisibwa ne bagamba buli ali mu Bizonto asaba omulimu kati mu ababiri gwe tewasaba gwe kitegeeza weegoba lwaki tewasaba kale saasaba lwa nsonga singa twali tuli ku kiri ekyasooka siinza kusaba nze mukama wanga nesaba omulimu oyo baamugobadde emirundi n'emirundi nze mumbira mubumbire baamugobye emirundi n'emirundi ekitegeeza ono ye tayagala kuwandika bbaluwa kuba amanyi kampani yiye no Bizonto comedy yiyo nzomu kuba nannyini eri empya si yange gwate gwatali nannyini oba nawo nze akiri ekintu twakitandika ffene nsi ekimanyi kuba Bizonto nga bitandika amazima gabe mazima twatandika Bizonto comedy Bizonto comedy ngabina YouTube channel ya Dr. T bajita Volongoto. Dr. T na atabukani saba Bizonto. Konsonga zaabwe. Volongoto ne tugenda nitegeragane eyo. Ne tutula wakati ne tugabana ne ebintu nti tutute kamera uniform lina atwala ke. Ngana febola de nutuwambe na mpambe kuba zino sente zaffe. Soko lindeko mwaya ukanane kafero to. Twagabana ebintu. Mwagabana. Kubanga ebintu byali byakisajja kikulu bya buntu bulamu.
era twakola ebintu mu buntu bulamu nga tewali kuyomba tewali kusika muguwa kodi kitatinze mpa uniform yange nkole bwenti ne bwenti era twakikola ne tutandika ebintu ebipya chano yagulu emitwalo 10 nze kama kogera nze nkole endagaano egula chano bizondo kome tujugira ku mulezi bamita katale gashano ni twajugulira waguru wali awali kamera mani wa abande kamera ewanda usiwali ku ndausi communication we twajukola emitwalo 10 mwandu writing yange ne nkwate baliwe ne ngamba Sabazonto photocopy nga mu buli omwe muwe kochi copy teyachikola nula nyo mu kamera bakola chali fine teyachikola echo photocopy nga mu ne tutandika na gamba njagala buli muntu aje ya manji banange mbabule tukole chintu kino kibe chachi cha kabi ko fire tewali bizibu na gamba zaba kacho manye bintu bya bwino bwino yeno mulina ogenda kola nga bwino tusokere na wano mu Buganda na tuna genda wali mu America soko kolono wa Buganda ntikali nga ya nyumya bunyoba nzi nyumya bino bya Buganda chane solechi era twasitula chano nga tetuina de 10 chetufuna Ntitukolera wamu ngabantu ekyo tukikoze banga lyonanga abantu abali obumu ne tukikuuma time yatuuka yeye nyini nakijjawo nebuuza lwakyajjewo ekintu kino ono ne bamuwa lolo ngaazanyanga opeto lyakyusa ennimi omulugwala lyonanga tubikola kusitula ki chano ngabantu abali awamu abesitula musituke tetufuna yadde ki Kofesente zichikulu tulifu na jebuja. Mkubuli labio nanga wetu abikola. Omusajja yabijjako kuchanu. Ya kila bukazi nagamba temuda mukole hivyo. Wetu wafunya chance funo umulimu ku BBS. Uruwaku njimi ebintu byachi bya Buganda. Ebintu bya Buganda omukulu hiyo njini njini. Ku BBS mwavako lwachi. Sebo. BBS tujivako. Uruwa mukulu selu wanja njini yosaba zonto. Awade chilagiro kubanga ye akule mbedenti ye mukulu. Umanyo mukulu tebabu kaya ni yosaba zonto. Saba zonto tayagala Buganda. Kubanga wogamba ku BBS yabajjako yarwanyise cha BBS atate ne mugamba mayirolandi ebagobye yes aha saba zono tayagala Buganda ekyo kiri ye yamanyo batajagala kumulira bila mubikola ansa mu mujaze bilamu nefe tukuwa chichiriwo BBS because si ali leading ekigenda mu maso ya cha leading akayagala chikole ki kibe kumbe bebe nabikola nga ine chigendererwa che chichi no lero chitulaga ekyo kutugoba nti twe atufule nti tulina makuru Muguru, tite tulina. Niwasio kare bangoba. Tulimu meeting. Ono ya mpoleleza. Kasa teka nukaraba. Kampi katini. Neke katubeze za ufenda. Tuweza tuwa tunga tulimu untaru ya akuma akumono. Kakati bangoba. Mwemo teba gamba. Bweba angoba. Nga kasa teka nukabega hirira. Na waga maneda. Omisa jono mukade. Ne ya inevitone vila vya solo kola chi. Okola. Kukola. Saja imba. Saja mkulu wabi. Saba kato ya gala kaba. Sasa mkuu wa bima ni jana kunyonyolo, mwenye kubwa kabla kabe. Kati, nze, oyo, naba saba, tutuola tuimbo ruimba, chongere kuchano ya fe. Vieta kwa vieta mukirenyo. Oluimbe rana luuri da kodi, walushiari. Yakuwe ruli ku YouTube. Neba kiriza. Ntuwa ni kuhimba babiri, tukene wajale di, tukubwa ruimba, mairola ndi, bato mawe kulukuba. Ona ngatende wakola final mixing. Olunaleta nabawa bakeberemu babuza duli rutya abantu abali awamu nebagamba dulunji ntudaye wa yale dindu mixing olima ne rugwa bwe rugwa ntujja ntubagamba banaye tusaba tukolewa mu video ngabizonto rute uchano ya feto yongere funa ki sente tebagamba ate mwali mukoze ko video ya kamilioni zijukira yes mukola muti ya kamilioni yamwe ne balema ati chidafu chitukubuza tuchivuza gukata bache ya mailolandi baga na tukikole no limba nga tebagamba ye tujja kola video tebagamba nedda kamera ya fetu asonda asonda buli chimu chafu kakati nga echi bachigale cha video chiri yao ku pending yes no kati nga tubagamba tusoke tukuwe bifana nyimu kanzu ekanzo iza Buganda batereko audio yeso kogende yo kuchana nabo tubateke mu kwatu ne fana twali twekubira nabo twakole chamito cha saba sajja ku matikira ne tugamba tukoze secho infana nga team tugenda mu channel ya view ba viewers be yongere ko tugaga wale ne bata chikola bifana ibatu biwabi tukuba ne bata chikola ntugena nono tukola provisional e wired ntugireta ntubaka abane tukoze yo kanuka provision ngai mwerewoza tukole video Nibagano jitu za kubizonto comedy channel. Nentu koko bagamba. Mbega hidide. Ninawo sente zo kola video. Milioni ya sente itia. Emu. Ngabe hey. Tuja wamu. Milioni emu. Ojiwe bizonto kambu ni muokola. Muokola. Ne kamera jemuasonda. Baba yambe mukole video. Watu wakala kulaga chifana ichibi. Kuma tuwa ino msobozo bukote saba antu wabala. Nenga tuwa gala chafe cha munda. Nibigana. Nibigana. Na ye.
nga muna maulire omanye ebyomunda bangambye mwe teri abagobye mwegobye mweka ulira ulira mwegobye mweka muganye okuteeka emikono ku contract ze baba wadde mu contract yombadde muchi ekikuganyisizo teeka ko mukono contract contract nze nkubulira kuba na wandike baruwa bwe wandika ebamanye na biri mu contract sagala ku mukono ebaruwa weri wali najize nayo iri kusimba awo eyo abantu tejja kukolera ku miyaga tejja kukolera nyonyola abantu ebaruwa bwe baji we na wandike baruwa Nasoka nembuze baruwa mpandike yachi. Nebangamba agwe wandika. Konze nati noku wandike chitu chota tegira. Techitegere kekati chino chi. Chizanero nsabo mulimu kudafa ino chandu. Ntate muandiko baruwa musabo mulimu mu Bizonto. Konze kati atecho chechiriwa. Konze orede mbade tubade tukola. Echo mbaba chikola. Wate mfuna bana abana bimagaru kuleta haba pia. Bewa haba ino kusaba. Kuba kuba tandika. Kuba kuba saba mulimu. Na orede fe orede gwetukola chi. Gwetukola nene ngamba. Tupanga tugobele la mateka na bichi. Na bila gironga company. Bwebange gena kuli gestaring ibwa. Tukole eche chikola chi. Eche etagisa. Mwini na kule gestaring ngamba body member. Ngamba body member. Siku saba mulimu. Kakati sebo tuwa wandika ngamba sabo. Nempandika. Nasoka nempandika. Odo yeya gana. Na wandika ngelina mu. Nasoka nentaipinga ntaipinge mchuma. Nebangamba nedda. Tulete de. Omukono oleme kwe gana. Aha. Nenchukora. Nenjiba wa. Benajiba wa. Nebampa contract. Contract. Contract jebampa de. Yabadde nnungi nga contract endala zonna bwe zikola ki? Bwe zibeera. Eriko ssente zaazo omwezi Monday to Friday. Kati Monday to Friday ng'okola okuva ku ssaawa nnya mpaka ssaawa kkumi. Kakati bwe nziza leero ne mugamba mwami Sserwanja contract nagiyiseemu byonna biri fayini. Naye eky'obudde buno nze bwe buzibu kubanga mwe munnyuka kumakya ssaawa mmeka? Nnya. Ne mutegeka okukola nti kuva ku ssaawa nnya mweze mba munnyukiddeko. Ate gwe otandika okukola ssaawa kkumi. Tosobola kubanga mvudde mu Bizonto tusobola okukolera ebwayise. Tusobola okukolera entebe. Tosobola kuva ntebe ku ssaawa kkumi. Ate ojja okole ku radio ku ssaawa kkumi zennyini. Kitegeeza okusayininga eno contract obanga eyeegobye kusimba. Neegobye kusimba. Kati ate Bizonto okubyegattamu nali mbadde kusimba. Singa teyali simba Bizonto tebyakoze ki. Kati yabadde dilema nga nina okusalawo ng'omuntu. Tekakati wano kansigale we nsigalidde ddala ngumiraawo kola emirimu gya simba Katonda bw'ali kuyamba ali kuyamba. Musabye ne mwere ne mugamba nyamba mukama wange nyamba ne mekufirwa mulimu gwa simba guno kubanga yetulera yaganye nangamba sina cha kukolera oba ogenda genda sina cha kuga kati ono we mputu atawandika baruwa kati gwe kye kigobye otawayo deadline ye kuwende ko kubanga tobalina baruwa eba mugobago badde miru ne miru ninga mpoteza bole zambo mukadde obadde okuma kono baby zone kakati olwa Maryland okubanne yawandikibwa fenna tujiyimba fenna Iyole kisi. Wagando babuze lwachi oluyimba betubanga twa yeah. Tuliba artists abakole ebintu ebyenjawulo. Lwachi dwo oluyimba lwa Maryland teruli ku group ngate tuli mu Bizonto fenna. Omanyi we mubera mu group buli omwayinzo lowoza anti ayina kyakola. Kati baba gobye kye kiddako. Omulimu gwaffe ku nsi kusanyusa bantu. Omulimu gwaffe ku nsi sintalo. Oluyimba bwe baaluma oluyimba lwa Kabaka bwe baamala okulugoba twafuna gye tulubudamya nkakasa bulungi naffe gye tugenda okugwa tuteekeyo Katonda byali basobodde ekizibu mwakoze chane yammwe bagiyita New Bizonto sebo abantu abali ku da final chano abantu abali ku da final chano babuulire chano yammwe gye mukoze kuba kati nga era mwayawukana ku Tobi ne muva ku Volongoto ne mukola Bizonto kati muvudde ku Bizonto mukoze eki tukoze nyo Bizonto New Bizonto ah bino bya new egos na old egos tunakola ki omuntu mu Maryland lukazara bulwa kati mugenda sigala mukola bitonto me Katonda ya manyi kicho mutegese wa abantu bali ku mukutu babalaba mubalage nti musobola kati ekizibu kyetu ina kiriwe kiti ketwete kateka kwa kutugo bakwaukana olwale tuchali mu ekiugwe kubanga kino kipya Tewali yazenga asubira nti bagenda kumugoba. Tewali. Twaze kukola, twade tumaze nokole kitambiro. Twakakola kitambiro kibadde kuno. Mukoze kitambiro. Yes. Kati bwe bagoba. Company we goba omuntu. Mu mateka ga company nge registered ekusasula emyezi 3 maso. Oroneri oke kugoba. Bwe mwali mwawukana ne Tobi mwagabana ebintu. Mugambye mudduseyo buddusi na buno. Uniform. Kye musuzizza kyokka ku Bizonto. Kiriwe kiti. Bwetu ayo kana Dr. T twatula ku meza twatula bweyogerere. Saja chikuru ntugabana ebintu. Olwalera wetuze wali ono yasose wabi contract bye. Nzisiwandike ebyo nzimusajja mugezi. Na ababulira
nebale maganwa nebaka naye nango bale nako lusemba yo kujewa wano kitambe kitusembe yo kolozingine bafeka sanda nimusajja muri oli musajja muri mimi ni muri misina tabu ebintu ya mimbe koze chibanga bamba deadline ya 3 which is tomorrow hii akanze nemba gamba nange bwe chiri tutulewa sitemateme ebintu mumpeke byangizingine mu kyaro am old man kati baba wadde ati batu wadde abigani kati mugenda kola ki Baba na abigani ya mkama ya manji. Nafe Bizonto tuwajia kudokita tiba abi wamba mkomela ni bisigala. Kamela ni bajitwala. Polisi ya bisigala. Ya bisigala sabidi chivuli. Ebintu vyo nabe tulina. There's no uniform. Batu wampi. Buyomu ya sonde zinze. Nechitonsa ya tuwako ezasigala. Nitusonda angaba. Ntukugurupu kusende mdini zafuna. Kewali kitaliki sonde. Kuhanga watu ula sebo. Kamela kebele chano kachibele. Bwetu wali tutuandika binu. Watu ule mchibuge Kampala. Bwe twatulanye tutesa ne tugamba bannaye tekewe mbeera buli muntu sente zitabula abantu n'ebintu ebirala ne sente tezandi tutabude tukole enteekateeka ekola ki etumala omukulu Sserwanja n'agamba nti kyagenda okukola nze njala pasentaje yange nfune nga abiri okuwandiika kofe kali tofaya yadde n'ebirala tojja kubanga obiwandiise neve katukuwe kyadde nape tunabe tugenda okuliidinga neve tujja kalanira pasentaje si kikulu ne tugende n'ekyo kye tukoze eki ky'otuwadde kubanga tugamba ngenda bawa togaba bingi kira kati kale Bizonto bagenda basanga ku new Bizonto kati new Bizonto ngendo kuteeka ngo buntu bafobe tusobode oba tugenda ku Kazannyo Kaali kyonna kichinaba naye nga tekinaba oluyimba lukazala bwa baita mailo rani mugenda lukolera video ndaka provisional kweri ku new Bizonto ku YouTube kale kuda final channel ku oli nyongero kujukiza anti program ene kutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafuluba real estate mu Uganda wobo yakala poloti agenda mu Home Connect Properties obengo osobola okufuna poloti etali iko nkayana okumanya ebisinga bo waliwo QR code jo ino tunuzamwe simu yo bot anomanya byonna ebikwatagana ku Home Connect Properties Uganda Limited katubagalize emikisa banafu Mwina kwa mwendo tuwa mu? Kali, uwe mtu mbio. Ensete gerenti, kuba, tobi baga amba, ye yali ya wandika, ratu wala wakati, mwema wandiki, doba mwini kubi kuchitani. Kale, kale kampolirize. Ekitibwa kya Bizonto kikino kisanawo lwa luyimba lwe twayimba olwa mayiro landi mu luyimba lwe twayimba twasaba gavumenti etuyambe erekewo Etaka lya mayiro byo Bizonto byanyiganyo nebiteso tugoba tugobedwa mu Bizonto lwaluyimba mayiro katusabe omutonzi atuyamba tugumye Jaja Zonto, Yanga Zonto, Mukama tusasile, tutegeza ensiyona, tugobedwa mutimu, lwaluyimba, lwamayiro, lwanyizaza banafe, Jaja Zonto, guma bambi, toka bali bawebyo watu singa okuyimba maiyo landi songo wangala isaba sajja kabaka abasajja mubawagire ku new Bizonto kuba etebalinga biri ebyasooka musobola okuwandika tugezaako kugulabyo otya abantu mbagambo obulabo obubaka obusembayo Obako obusemba yo tugobeddwa lwa maiyo landi era obusembayo yo ndaka ntukuna tugobeddwa Ebyaffe byonna byawandiikibwa. Ayagala obasondera. Bye twakola n'amaanyi gaffe mu Bizonto nga tetubbye muntu. Bw'okebera oluyimba lwa Kabaka oluliko provisionary ko kuliko n'ennamba y'essimu. It is the final channel, be in the know, we out.